Ssaabasumba omuwummuze Denis Lote Kiwanuka we yatuukidde okusisinkana omutonzi we ng'aweza egy'obukulu 84. Omwana enzaalwa ey'okukyalo Kadumule ekisangibwa mu disitulikiti y'e Palisa yasoma mmisa ye yasookera ddala ng'omusaserdoti nga 19 Desemba 1965. Emirimu gye egyasooka yagikolera mu ssaza ekkulu ery'e Tororo wabula aba akyali eyo mu May wa 1999 Papa John Paul II n'akozesa obuyinza bwe okutandikawo essaza lya Ekeleziya epya mu kitundu eky'ekkotido. Ekigendererwa ky'omutukuvu kwali kusala ku bunene bw'essaza ly'e Moroto eryali lyetisse ettundutundu ly'e Karamoja nga lituuka mu bendobendo ly'e Turukana mu Kenya genda mpaka ku nsala eyawula Uganda ne South Sudan. Bwe yatunula mu bakabona be yalina mu kitundu ekyo yalondoba mu Father Denis Kiwanuka agenda amukulembereka essaza lino era ono n'atuuzibwa nga 18 ogw'omunaana 1991. Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala mu biseera ebyo kitaffe mu Katonda Kadino Emmanuel Wamala ye yakulemberamu enteekateeka eno ng'ayambibwako abasumba James Odong eyali atwala Tororo ne Polo Kirukalanda eyali asumba essaza ly'e Fort Poto. Nga mukama wa atwala essaza ekkulu ery'e Tororo James Odong atuuse okuwummula emirimu mu 2007, Papa Benedict XVI yamulabamu omulamu ogusobola okubeera ssaabasumba era obukulu buno n'abutuuzibwako nga 14 Ssebutemba 2007. Essaza yali kulemberera emyaka 7 gyokka n'awummula ng'akoonodde emyaka 75 egiragirwa okuwummulirako mu Ekeleziya. Mu machi w'omwaka gwa 2014, Emmanuel Oboya muddira mu bigere. Ng'alidde obukulu, Ssaabasumba Kiwanuka yawoma nnyo omutwe mu kulwanirira obutonde bw'ensi bepo n'ebyenjigiriza mu bitundu bye yali atwala. He was very front forward in a building of kuzimba masomero, madwaliro. N'ebirala wano kwa archdiocese you can see it has improved. Kiwanuka era yaliko omufalaasizi mu matendekero g'abasaserdoti ebuuyi eyo nga bakabona ba Katonda abayise mu mikono gye bangi bamwogerako ng'omuzadde. Liked to come and joke, you know, he could come and joke with the priests and he was very very precise in his communication and in everything that he did. Ssaabasumba omuwummuze Kiwanuka wakunnumbidde olw'e Kaganga ng'essaza ekkulu gye yakomekkerereza okusumba lirina amasaza amalala 4 okuli Jinja, Kotido, Moroto ne Soroti era nga n'enkulaakulana eziriyo ng'amasomero n'amalwaliro ebiri ku musingi gwa Ekeleziya abibaddemu n'omukono munene okulaba nga bitumbuuka nga byakoze byonna byakyeroopa ng'ettu ly'empande. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.